Mujeba yuko jimu kwa natuliku lifestyle, ugula mbuta ambula butia, mwema li jimu kwa saganya, mbala msi zako. Nasifu buza kubanda. Msibi mutia, mwasuzi mutia, mjeba luji mtu usako, ingalo, zesa ni nasifu. Ok, sali nasifu ngabuli jo, wali. Kubanga tutemate meso ngazi, no rose course auctions, kuzilo msangu, mnana mnana chinana mnya, savu mwe mchenda muta. Kali. Jawa tutaandikile ku walo klipu ya Furuma nga ya Dr. Jose ya Danira mchara wa Kamiri. Those are allergies, but if you say wanyoko omuliro ewanyoko omukka tewabula omuchi omuliro ewankwalete binafte tebibunye nnyo, but obiwulira bitambula. In this case guys, tujja kwogera ku scenario yeno jadu jitwalile mu mbeera ya long distance relationship. Okusakatambi ako akatebelezebwa nti ka Daniela ng'agamba munne nti ye ebibye ne Jose byaggwawo tebikyaliwo, talowooza nti asobola okumala emyaka 10 gyali e Bulaaya nadda nga Jose tafunanga family ki. I'm using the name Jose because ye linnya eryali likozesebwa mu kino mukatambi, okitegeera? Era agamba nti awa Jose ekitiibwa nga tata w'abaana be, naye baasigala kulabagana nga babula akabulaza sister. Era agamba nti waliwo akomye wajjazimba ennyumba ye niweyo taliba mu kibuga makkati, but baliwo ekibuga. Ono abeera bweru n'abaana bonna babeereyo. Jose ayogerwako abeerawa. Tugaite omukwano gwabo n'ogwatuka ne guggwawo. Sijja kyogera bwenjo. Naye ebyo ebiseera ebisinga bibeerawo. Ebiseera bwe biseera ebimu. Bwe muwasanga ne muzaala abaana nga bataano. Naddala mu bufumbo. Bwe ekintu bufumbo, abantu abamu bayinza okukirowooza, bayinza okukiranga eky'okusaaga. Bayinza okukiraba ng'okubeera n'omwami oba n'okubeera n'omukyala. Naye ekintu si kyangu. Abantu okuwangaala ne bakuumagana emyaka egisoba mu 10 si ekintu ekyangu. Naddala mu mbeera ey'okubanga buli omu ayita gy'ayita n'alaba abalala n'ayita mu mbeera endala n'alaba ebisanyusa ebinyiiza n'ebirala. Nti ne bw'oba gwe kennyini Emma oba gwe yenna ali mufumbo, mutufu olina by'olaba. Oba mukyala bamukwana, abagagga, abeeru, abawanvu, abampi, abalungi bonna. Baba mwami asanga bawala abeeru, abaddugavu, abentumbu, abobubina n'abirala. Olwo n'abamwegwanyiza, abamwetega, byonna abiyitamu. Oba okitegeera. Nti naye oluusi guba mutima gwa muntu n'amanya nti sina kukola kino, sina kwengejinga mu kino, nina omukyala oba nina omuki, nina omwami, tulina abaana, tulina okuumagana. Tebiseera ebisinga obo bantu bwe bamwangaala ebbanga, waba ebintu ebimu ebituuka ndi biba nga biringa ebiri outkwegamba nga biringa oba ebitakyalina makulu. Love ekendeera sometimes wakati w'abaagalana however much nti kuba kwerekereza na kumatiza mutima gwo nti ono ye mukyala gwenkolaki gwenjagala nti oba ono ye mwami gwenkolaki, naye nga love esobola okukendeera mu somehow somewhere. Nti ebiseera ebisinga abantu abamu naddala tubayite ba celebrities nti bayita mu mbeera ey'okuba nti webabeera n'abantu baabwe ebbanga, tekiri mu bobo kka by the way nembalala, webabeera n'abantu baabwe ebbanga atuuka n'alabanga alinga aggwako nga ateekwa okukola ki okwegabanga obangambe okufuna omulala naye ate nga tekijja kulabika, kubanga omanyi sometimes wakuba nti oliwo enkyogera bwe nti ayinza okitwala mu ky'okuba nti Nasifu olw'okuba musiraamu ensonga akyakola ki ayogera bw'atyo, naye ge mazima amatu nti Chameleone emyaka gy'amaze ne Daniela mingi giwera 15 n'okusobanuzibwa kale, naye emyaka egyo 15 sijja gamba nti yakyawa Daniela no, tusobola okukyawa maama w'abaana bo, tusobola kino tusobola okukyawa maama w'abaana bo, bw'ozaddemu abaana abo newakunyiza atya asigala mukazi wali tusobola mukyawa. Nti naye waliwo ekisaawe ekituuka nga mwetaagamu oba ngambe space buli omu awummuleko si not as such nti kuwummula, naye okuba nti oba omuntu oyo mubeera nga mwemisingako
Mwe mwakola ebibi. Si kukola bibi. Ne wanda abasilamu abamu we bakikolera nti webange ekintu ekituuseewo kamiyoni alina obusobozi. Wafunye omukyala omuki? Omulala. Si kusuula, njagala tegerekebuzi, si kusuula. Naye kufunayo family refreshing mind ye. Aha. Nti ate kino kijja kwongera ati n'omwagaza mukyala we. Ono Daniela. Lwakuba nti abantu bayinza okunkwata obubi. Naye ng'ekyo y'ensonga lwaki abasiraamu oboolyawo bakitwala mu kintu. Nti obulwa obeera nnyo n'omuntu omukoowa. Kiyinza okyogera bw'otyo. Tokibuzaabuza natural omuntu omukoowa. Si kumukoowa naye okwagala okufunamu space eyo. Kyekyo oba otuse atuuka n'olya nga afuse wa bulijjo. Ate nga kati kino wekibeerawo nti kamiliyoni ssaayo tali na Daniela. Naye tetasobola kyenjoga tasobola kubeererawo. Nti ebbanga ly'anamala ng'ali yekka, tegeeza aba agenze mu kikolwa kya bwenzi, baba bagenda kwenda. Ekyo kisaana ne kibuusabuusa. Tasobola kubeera myezi ebiri n'etaano mu mwaka ne guggwako nga mbeera talina ki? Talina mukyala. Era nga Daniel ka audio engeri gye nkawuliddeko, ng'agamba nti Kamili tasobola kumala myaka 10 nga tafunye famire. Nti ekyo kiri ku rigino ne bagiba ebiri. Tekisoboka, ayinza obutafuna famire naye ng'alina abaki? Abakyala. Ogw'omukyala. Tiyo chuo chini kuli kutosha chimeje ni bobo limba. Okay. Kati Daniela mutufu, ndi miaka kumi tisha kubwa. Kwa kati Daniela jokuwa kina kumala mama Amerika miaka kemeka. Ere chone nyo jiba kumi. Kumi. Kati echi amazima tasova la kamili nukubiri nukatai na yumi chini. Mchala. Kamili miaka ji. Jisha limivuka. Ugo chitege. Yeah. Songa tete Daniela yaringa akora chini. Agenda kuwele na. Agende dida. Ni wakwa desi ganti agi na yaginga agende dida. Ego kusema kujama bana batano mguu. Kati ebisele ebisinga chini jokuwa sanga. Chayogera kitufu kamera sokola miaka 10 ngataina muchala na family era bali bajja kuya naye te kijja kujja onta tebuvunanzibwa bwira jja kola ajja jagenda nga yakole ki abachalira abalabe amanyeti bantu bange nedala naye kakati awulo kuba nti empete bajita mpete teina we mugaweza kuwasa muchi muchala mulala senza bwe bwenzi yata singa badde ngo nga muslimu yali badde awasa omukyala ono omukyala okutuma okwogera statement yiyo nabe nga alina abakyala bameka yakkiriza nti kati weewaawo omusajja tacyatuliko of course singa kyabadde bwe kityo yali badde tamuwa kitiibwa nga taata w'abaana be taata kiswavaawo naye kyenkakasa okusinziira ku kyemmanyi nti okusinziira ku byempulira sikakasa naye ku byempulira nti n'ekyo gye babeeramu yakola ki yajigula bantu be era amanyi nti gye bali yabatwala si be beetwala kyeza nti bantu kubanga abantu be wakyawa tuyinza ti batwala wa oyo abatwaniza bagende babeera funa obulamu obulungi abantu be wakyawa tosobola kugamba nti kambaka batuuze abantu be wakyawa ga kambaleka eno be bamanyi bakola ki bibaliko naye wabanga kyeza bantu be ali abaagala yayagala kyusa obulamu bwabe yatunke n'ebisigaddwa ate n'ekyokubiri nti njagala tukube ekifaananyi ekyokubiri nti kamiliyoni ssaawa eno aina chini chia yingi ni chizi kwenye politics. Tijiri chapa hizi aina chuo. Aina kusoka kusechwa linga familia vya mjini. Aina chuo budenga bungi. Aina concentratinga politicsi. Aina biukola mjini. Ni wangukubadde. Tiate echo kubadde alimbi na tishimujia kubadde msajja familia man. Babubu wa niwa familia man. Neba aina watu wa baba wakala na wao. Okay. Ni wakwa hizo kwa yenga wamutima mchi. Mtondo. Kumanga hicho mtu kwa wema ni noga mtu. Sijja kumala kunya kuchanga ne mchala wange naba ndi mbino ngate nkola ki nkola kino ndi nabino ne mchala njuja kufuna obuzibu ne kasoke nkola ki ne omuze te buloga kasoke ne fe oba kasoke no irwaneko so nti bintu bingi nyo byenzo kula mu mbere na ye ne kya tusoa chiwa kanya baso okunya ne wagame no audio ya teriyo teriyo naga ba ya leaking byali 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 bifu byali bya mabega yose ba yose banje kade mbere na yoto chikola ji ejibusa busa ne okunya ne wagama ati ah ibi bya distanti nijo chikola ki kisoboka nenga embere iliwa kati wa Daniela ne kamiliyoni nze jigambi so jijjawo bwe chikola ki ekijiteesawo bali bantu bitasoba bajjawo ebyo nabibirawo mu family Ismail na Asuddewo myaka ebya ne badingana mwaka gumune bakola ki ebyo nabibira mkati ebyo no izo kuli anga mbozi nga kuzimba maulire ne bidala nenga bali chobomanya kula sympathy tetsola kujjawo kubanti gilani Daniela mukaka kamiliyoni ate wampeta ate kamiliyoni bawani Daniela Daniela ile tisi temudao ne muloza abu kamiliyoni yachawa ganye Daniela no way kamiliyoni ndo nasi mukano nabi na muamerica uloza tukira wa Daniela waka kaiye bimba muogera bisi ubijungu rude ate muli sokati tatu yakana bintu webi okay nti
Emo oli wano oli muna mauli tuliogera okumanyisa abantu no kufuna macho kwiga aha ntubole awo chiba happenings mutane mekubira ngali no kufuna macho kwa sometimes aha na ye time wetu ko fumone bukiza de bukoze echi tibiba cha bokuranye tibiba cha muzi tibiba cha mula kamba ya okenye ndani ani akudinga okay tikoli tibasubola tibasubola amiro na simbu ko ano airport bazi good day paka Arizona paka America ale bimuchala babenera bana ajyo kumala yo mwezi mulamba nako yachi nada nako mu kati bino nabye muulira simanya atawo mu mwezi tabera mwanyi nandi bali babali yao kuri maso no way no way no way kati bane sagara tu disiwe okay. Na songa zina nada kubanga kizibu chama ina bambe abantu abo baserebu nti bali ingirizwa nnyo okay nti buli chawo chiba chiringizwa family bulamu we bichi bya bilingirizwa nnyo nti esawe na kamino ne post jali mwe jagenda kuvuganya kae kwa road mayor binyi nyoka tya ebimu jira ebiso ebimukubwa machi bichi okay kanisa ino chone chimwogera ko oba ichija jali okay chigendereze nti kwa mwe byobulimba nja kwa byokuwairiza ne bitufu tuli ku lifestyle